banange twajikiza sigala ng'oli mulamu ebisigadde sooka bijja obulamu bere butya tugamba ati yambala masiki ekikulu nnyo ddala weekuba zimasiki ndokakasaaga yambala masiki zo beera nayo n'abamugalisinga okwekitulo twagala okwabaza banaffe abashelo etambula nabo banange tukuleetedde akameeza juza akameza ne banafa abashero nakulwaliro chama kusunda shero kuli okumpi juza akameza nywa diesel shell fuel save wa diesel foxes emtwale 5 omwana ajja kwandika namba yesimu songa test choka ajja kwandika namba plate yo ekyo kijja kwa kuyingiza butevu nyo okujuza akameza so choka munange gwa chama kushero petrol station kuli okumpi wona jukira nti shell petrol station munange zetu oludde gwanga lyonna osokwa itawo tuwabuza kabali ku shell Salama road bakededa shell mitiana abanafa abali mu shell baga road namwe twabuza ko blukwati mutuliza ne juza akameza mwana wa tata juza akameza akajude kali ku shell kastoba ngo nadalo wa taxi warori njogere ku kinde kechi shell fuel safe emitwalo jija kwa mnafe 5 osopa ntu munaga ujuza akameza ne banafe abashell natandise duka juza nawo tulinda ki munywanyi tandi katali kona kulwaliro osoka tibitambula Surugenda kuchama kusesera ku kompi abutevuje tandikira no manya bitu bitambula tugenda kabiriwe gwanga ku rukwaro Afrika je kusoka tomanya alizat byatambula bita Arsenal bilonje sebelonje tugenda kwongera kwa tunwe munanga soka tomanya buterevu nyota nikide wana soka tomanya bitu bitambula bita eranga amori getuina gegatimye kwanga the Uganda Cranes nebetogera kakati omutendes kutogera ko micho munago uvurokwati yegatiddwako munywanyi plane Uganda jokiranti musitano jetulimu tulibakutandiko olutalo amanyo dala eranga program obente kataka yabazodo kwange fruma eyatimye kwango okulamanga esoro kwate fafagana namanga agabira kodala Uganda jokiranti kutungane gwanga erya Mali tuname gwanga erya Kenya songa test chokatu banafe abarwanda program ngaba itambula kujikiza Uganda jasabatimye gwanga erya Kenya enakusomezinga 2 songa tera mgeriemu enakusomezinga mukanga Uganda ko sawa cha feature St Mary Stadium ejakwe chaza timu ya Mali omwezi ogwa 10 Oktoba gotogerako enakusomezinga mukaga Uganda jakwe cha Rwanda ne mu kibuga Kigali songa tetu dingane enakusomezinga 10 atetu dem okudingana ne Kenya enakusomezinga 10 ku St Mary Stadium abamali tujabazanyira kusomezinga 14 program hino kakati timu jikante balo dokwanga eyitibwa abazanya bamu abaguzanyira wano inakusomezinga 10 drive na lwa kutano soka tenga 14 ne babayisa mu kikombe cha covid emuli mutya bitu gina bitya kakati komando na kulwairo tusubira timu gere maso kwanga etwininga ku MTN Omondi Stadium abamanye sawa cha KCCA jabajogere maso kwa fafagana unakoloko biri timu ereja koda mu traininga egeno kone mu gym soka tekulo kusatu baja kwele batukakasa wawe ejo kwa fafagana inakusomezinga biri muno timu eja kwebikwata erokere Jordan yejo kuba enkambi erene eja kusanya empira ebiri ne gwanga erya Syria bakatira kusomezinga 23 nenga bili mukanga doze songo zuira songa tekulo kusatu enakusomezinga 18 yanga waltuvude ngabili musanvu timu eja kwesoro kwerekera Addis Ababa ogenda kusanya mu timu egwanga titumanya mulonje nyo erya Ethiopia eranga baja kwegatiwa kabazanya bamu abaguzanyire bweru songa techichoka baja kwasoro kwanta batuka Nairobi wali mutisawe wakati na kusomezinga 3 omupira wana kusomezinga 2 abamupazanya bayitidwa kuliko bagolikipa boyera kodala abatimu yegwanga de mutakuba Joel songa te Charles Lukwago Tamale Simon Alionzi Nafian onogotogera kwa URA songa te Igoma Dennis Kasozi Nicholas Berwanga Bobos wana mutiama mzami songa te Kajimusha Afiki Kuchi songa te Gift Ali Abubakari Orit Ibrahim Karisa Milton songa te Mwana Abdulu yamukwabali ku team Basangwa Richard Mukwara 7 Dese songa te Kado Patrick Emmanuel Okwi onjikate kapitani wati Kwanga Samgabi Jude ne Martin Chiza kwa balinyo dala Songate Muhammad Hassani Walida Halit Jokorash Murushidi Songate Mgeni Mesenjobe Eric Wilapo Wafula Innocent Warosimi Enoch Bebam kwa wali kutimia Uganda Ogeni Maso Kwanga Fafangana Sitani Amanyi Nyodala Okurabange Gwanga Sokwa Itao Akatu inakutana kakwete Keleko Kabani Songa the Naz Tambule Mwenaba tukubeda ku Facebook Mworo kwange mchuku tekana buwara Nyongere kutegeza mkwano juza akameza owechiduka chama kusunda sere kuliyo kumpi nywa mafuta ga mitwali 5 kuda waguru monange nambe tujajifuna nebira osoroka ati ofuna akameza akajudde songa tuno kusogo ko wanguriye monanga tuliza
tuina RF erinze waliwo drone ekulizo kuwangula kunkomerera ensonga zonna kukyeno kola kyangu nnyo ddala kasocha makusindwa shere munange kuli kumpi ojaso kwati ojiza kameza tugeze kompakeza big league lunakula jo wabade kuna komba swan banafe abatimu ya pro line basolo kwati besoze final bagenda kutukonekta ne club ene ya Gaddafi kakati mpira kuno wabade kwankizo nnyo ddala eranga Brian Omonyi ovukwati avude katebe na chusa alizat pira bego tulungena tu negena bilim bweto kakati mwe naitao bajja kwa tukone club ya Gaddafi okulaba kesonga zinanga bizjo kwa stambula pira kujja kwa gula kubiri Gaddafi jikana okutuka wano basolo kwanti batiyobode nyamitobola nibajitobolera ddala kakati nyamitobola bigambo tibyatambude bulungi bweto mpira gwa badde gwa kasameme mfungwa barabara ntwala kutwale basolo kwanti bagenda ku mutindo godako tuchali nesonga zijja kwa zigenda zitya wakati munafa tuliza mu mawuli agagene baso musike bemizanyo kwa badde kulya pira kwa badde kwa tole kutale abadde byangu ebagate cyane cyekiko lyabanange tukite akati byebyo agaliyo gegaluwa jimweno jukirati timu ya pro line baranye bezingiro kulati watu ukawano kakati Gaddafi yakubye yazino ne kubanya mitobola sona te pro line yakubye 2-1 abo twalinza kuna kulancha ngabajja kwa kwatanga no kulabako anage no kwegata ku timu ya Toro United songa test chechoka najja kwegata ku timu eri jitwanye bulungi nyo aya Arua Hill jikantu bajja kwa basamo mpira gwabwe finally okulabako anaje sukira mu kikopo echa big league kijja kwa katwa timu zo ebiri Toro United ngate etungale minywani abatimu ya Arua Hill makumbi agatana makakasa yandibanga ngeta kintu kanchite bana ekoze kyekose kanchite binone byajidde vuro kulemerwa munango no veteran coach Richard Makumbi ebintu byaganye nakati banange yandibanga kitadde kakati ku timu nyanya mitobola naga sijja kusigana nga atende ku kintu ekimu kegemu kwaka muli gafo obuyobo bibade bitalo bito munange tongere kutegeza Express FC biba champion abechikopo ekyasekafa Kagame Cup bano kutoka final bakobe goal yalimu kuberere Nyasa Big Bulls baji ku 0 songa toka tefe choksa tuli timu ya KMK Express FC tukana kuno kunundu kwa sose munango kwangwe chikopo chi banga dene baba de bagenza ko kutuka onenga wa baba de bagenza ko chimenga wa bagamba kakati mudemu ogere beto masuka mu kikopo kino ndanga jikato mukulemezo mpira mu Uganda yali basubiza munanga atuliza ebitwalo yali ebiri n'ekitundu ejaddos yabasubiza songa tunabazanye benyini nabagati amu mu kikole wajja kubere wakavayo kakati byebyo ebifo obuyobo nebira tujja kwangwera kuwa songa tunga tuvideyo necho agashagere baso tungera kakati munyonyi atuliza omizanye emirala lije kwanga jikatsiro kwanga tana kamwezi go 10 akati benda bayitire byo nabena songa temgeremo tuina wane teka teke sulido wakati kakati omuzanye kwesuro bitambula bitya lunaku lwa jo weekend ebigambo byabadde birungi sibirungi timu ya Uganda eyabana bawala nebetogera kakati mpakeza FIBA under 16 championship wali mugwanga eya Misiri jekira twagenza kwaliza nga timu ya Uganda yasolo kwati yasoga semi final kutoka na bategesi aba Misiri byagenze bitya aniye soze final aniye wangu de tugenda kuisam abawanga jekira ntagabaddeyo gogo abadde gawira ddala kubadde ko Gabon Chad Uganda Algeria ne Mali kosani Misiri abategesi twagenza kwaliza ensonga zonna ebitu byagenze birungi sibirungi egwanga era timu y'eggwanga erya Misiri balijukira ntotuuka ku final bakubidwa timu y'eggwanga erya Mali Uganda yakubwa Algeria munange ku fecho kusatu akati Algeria nekwata fecho kusatu songa temugirimu Uganda nekwata fecho kona ku semi final jukira Uganda letu kwa eggwanga erya Misiri Misiri yatuja obugoba 10-19 twana mu bubiri beto genzo kumaliza era ngera kale twagala okuyoza za timu ya fe bali twasodo kuangula naye atukutuka no cyabale cyakizo nyodala beto timu wakiro gena maso kwange bali ko semi final mupaka de tugera ko munanga atuliza eze azinono tetwanya bulungi nnyo ezimanyidwanga ezensero betu ezabana abali wansi emyaka 16 songa temugeriemu munango wakati mukuteekateeka zonna abasodo kwati bakikoze kakati bano basodo kwati bakwalifyinze atogenda mu paka ez'akamalirizo zetumanya bulungi nnyo ezensi yonna ezabana abali wansi emyaka 17 jikanze zaali zikolanga qualifier eza under 6 and eza under 17 World Cup songa ate ku side y'abaana abalinzi nawo twagenza okumaliza nga nabyo ebyayo Misiri yasolo kwante stukide mpaka zino beto oluvera kumega timu ebyade byatwala kutwale akati tulinda bano jogera ati ntwala kutwale tiyabadde mwangu nnyo ddala ne bagayo bane tukola ekisoboka ebitawo eri bawangu demba wala
eno Israel Mali yabawangudde songa teno mbalenzi Misiri egame yawe eyasembyeyo bagenzo okukigala bakigadde mugeri ya style nyodala Uganda kujikiza yasoro kwanti ewangula eze nga newangula ebako kyekola twatandika bubi twamaliza bulungi mpaka zezimu game ya yasembyeyo kwabadde kulina koma swan kyawodi kita Misiri nga champion abempaka zitogerako eza FIBA under 16 banera omuzanyi LLL bamita El yasoro kwanti abadenga MVP betu byatambudde kakati ku matimu gamaze gatya wakati mutekateke singo kweza amanyi abafe Misiri nga batubategezeza yakulemedde Algeria kote ekifo kya kusatu Mali yakote ekifo kya kubiri ezo neziyitawo atoko esoga empaka ez'akamalizo eza under 17 betu byatambudde munanga atuliza Uganda twakote ekisoloka kyonna n'ebyaganye mu mpaka zezimu Chad yakote ekifo kya kuna Ivory Coast yakote ekifo kya kutano Uganda yakote ekifo kya mukanga songa te Gabon yakote ekifo kya musanvu bebate mpaka nebasoloka panti bakigalawo munywanyi awuliza walabadde agamba wayi kakati mu FIFA ranking byatambudde bitya Uganda tulina what save them kusevula kutono nnyo okuli awo jukira nti Belgium tena vawagula ova buchalu bangala mindi kuva 2018 abo twasesetu kwangako mu nsengeka y'omupiira n'amawanga ngabe gagene basoka kola Misiri ngabe tubategeza Belgium bebakulembedde songa te Brazil elifo kyakobera n'ovulo kwangula mudali gwa zabu mu mpaka zitogerako eza Olympics songa te Faransa mu rankings bali fo kyakusatu Bungereza fo kyakuno oluvalo kwesoga final ekikopo kya Euro Italy wadenga bangula Euro bali fo kyakutano Argentina fo kyamkaga Spain fo kyamsanvu songa te Portugal bali fo kyamunana Mexico kyamwenda America bali fo kyakumi Uganda ojinonyeza mu kifo kyakomeka akati wano munange okusemvulako era ogendera ddala ononya nnonyo n'obuze Uganda tuli waffe Uganda ifo kya kirana mu mana mu nsi yonna kakati yo ku lukalo lw'Afrika ononya Uganda era ne ku peji esooka munange awo no tuli wala nnyo olw'ensonga tukunanga Africa akulembedde Senegal fecho ku Tunisia kya kusatu Algeria Morocco ifo kya songa te Nigeria ifo kya kutano Misiri bali ifo kya mukaaga Ghana kya musanvu songa te Cameroon ifo kya kutano kya munana sole Ivory Coast ifo kya mwenda Mali ifo kya 10 Burkina Faso 11 Congo DR 12 songa te South Africa ifo kya 13 ku lukalo Africa Guinea ifo kya 14 Cape Verde obaji ifo kya 15 songa te fecho 10 mukanga Uganda wetudde era twagwa ifo 5 mu sitano eno bijide nga jukira twachi njogera ku nsonga zino empaka za Africa Cup of Nations obulwa bukwata na kulancha ebibinja tugenda kwatumanya ani yani amawanga jukira tulina 20 Uganda tetuliyo era nga bagenda kuteka empaka zo batimye bebagwanga erimanyidwanga eriya Cameroon awo tulinze ani jukira ati amawanga maji nnyo agatuse ku semi final de gwanga eriya Misiri ne timu y'egwanga ila Nigeria batuse wonyo dala soka temisi jikati bachaso kwa ngule chikopo chile mirundi mingi abasembye kwa ngule chikopo chile chogerako simalala yetibye kwanga jitmanya bulungi nnyo eya Algeria baso kwati bachuhangula wamuku bazanya bachaso kuteba goals nyingi munange mu tournament eno ye muzanyi go chogerako Samuel Eto'o golo 18 season ya wamuku tournament zasembayo ezimu kweje chogerako ezamanyi yatebako golo 5 kibadenga kizibu nnyo kusuka wao kakati ono anonya menyawo kijja kwa kizibu nnyo bamazote kateke ensonga nanga bizyo kwa zitambula kakati fe tujja kuwesteka zonna omanye ukingo jjo kubanga kitanulidwa kujukiza Uganda tetuliyo nenga amanga malaga agamro do qualifying munanga mu sita neno boba itaoda tujja kongera kuwa osoro kwanto banyabani abayitawo mu songa zino zirina chikama 13 ezise kusawe tuchangene maso ngasiza ku Super Broadcasting Center tukenda kwatumula mu katono nnyo ate tukugenda kwatusa ko bingi munanga kujukiza chama kusunda shere kuli okumpi osoro kwanga ofuna bwezi obusingo okuba bulungi nnyo ddala fe ku shere tugamba nti juza kameza mwana wa tata juze meza wonya mafuta ga mitwalo 5 kunda waguru tuongera ko Shell Fuel Save Diesel nywa diesel kuva munafa ba Shell ate tuongera ko bisinga ko banafa baina kya tugamba Kaga mwana kuikilia asitaki rudi kumya kubara kubyanga na yoki maingi osoro kwangula drone oba Shell Fuel Save Diesel obula pone bwakilia kwalali bwe Shell Fuel Save Diesel wanige 5 no kusinga olabe achaka ati nekiralo wangulya une ebyo kameza bera namukisa agenda okwangulira drone empya oba elf ukazanyoka juza akameza kula muguzi mafuta ga Shell Fuel Save Diesel Shell Fuel Save Diesel ojuze mwana wa tata juza kameza hey juze meza nyabula nyabula
Zero fuel save. Zero fuel saving. Yambala masiki. Waliwo engeri gy'owulira muli ng'olina omuntu gwe weesiga era akutegeerera ddala. Ffe aba Plascon ekyo kye kiruubirirwa kyaffe. Anti bw'olondawo Plascon oba ofunye langi etegeera ebyetaago byo ekolebwa kampuni efuba okulaba ng'etuukiriza ekyo kyennyini kye weetaaga. Twenyumiriza mu langi yaffe eri ku mutindo ogutasangikasangika. James Tege Peter Salimu erinnya nga liwanvu walitake boso ngambute mukwano n'abalamu enabo ezo bakabwevale nnyo. Thank you so much. We love you here at Super FM. Okay. Yeah, I see you. Who is this here? Who is this? Salongo Tamale of Uganda. Hey, Kasosi Abdul Aziz, Kagude Charles, Mulindwa Mozeso, Sauna. We are delighted to see you. Bye. Bas kuchina na mwana tano Super FM zili asatu mustatu ezise kusawemu ya machako na kulete uchagana masoko kwa tusake byemzanya machanga na maite venyo inasomezinga 16 banange njagalo kujukiza mikwano jaffe onakulwalira bambi tugenda kusabira omusika w'omugenzi to mukaya amuganda foyo kulwalira wali mengo amakange asazja kwanya misa werinyo datukira kwategeza service ebyakyakwa tungu bategeza timu y'eggwanga twategeza week ja egera kwetegekere paka za Afro basketball Uganda tujja kwafafanga na manga agawira ko ddala amanga agali wali Tunisia waliyo South African Republic, Misiri, Angola, Kevant, Uganda jikatukulo negwanga ya Senegal ndakusomezinga 25 nakulija kola kusatu abwete bitu bebira bwetambula atebe tulamala Senegal tuzeko Cameroon Uganda bwetulolide wewo rugendo lwa manyo ddala tulamane gwanga ya South Sudan ndakusomezinga 29 okulaba kana josukira mpaka zitogerako eza Afro basketball Uganda yaita mu gundi talize bonyo akati mu kibinja da bwetuli bamalutuka mu timu ya gwanga ya Cameroon atuname gwanga ya Senegal ne South Sudan betulolide mu kibinja za Afro basketball mulimo Mali Kenya bamukwa betule songa temu ngeri Nigeria ne Ivory Coast songa temu kibinja ba South African Republic Misiri Tunisia Guinea Kevade ni mu kibinja muri Rwanda Angola ne Congo DR betu joko bitambula kade kano kenyi twatweka takwa nafe aba betwe eranga betwe eyongera kutegeza mipira tulina mingi nnyo ddala okimanyi kyo kyasobola okusiba akatambula ngobudde bukyali atolina jojoze abantu basasudwa da abafunye onakulajjo pira yabade mingi nnyo ku weekend nga tugula Premier League kakati onakulwaliro osolo kwata ekibimba munanga tuliza eno nga bojuza akameza ne shero munanga joyiseeko ogenda baso kwanga ofuna munanga mafutagano aga shell fuel save diesel juza wo diesel mitwali midasta 5 ojuza akameza muchere sukari sabuni njogere ku kindi kechi byonja kwofuna songa tojja kwingire onange akaruno mona wangulya RF ne drone kakati bo ababetwe mona bamazo kwange rozifuna baba kulinze olesonga ati munafa tuliza office yo esimu yo ye office yo ya betwe onakoleji kanti Villarreal egenda kutukane Granada bamade mitwale 5 mweko 2 Villarreal alimugubuka nana gumuka kanga songa topira kwa Croton egenda kutukane ne Calcio Croton mama David nezigwamu songa tebre Brest Calcio ina esatu nejigwamu Elche egenda kutukane Bilbao banajikati Bilbao nayo timu isi yakusanga bali kwawe kakati Bilbao me mitwale 2 osolo kwingira Visa Spagina kutukanya Sport songa te Osprey egenda kutukane Vabak abalaba je kwa Sabona Corebo Vista Porto egenda kutukane Paco de Ferreira wali mugwange ya Portugal mipira jina tujirina ko betwe betting ale betwe ko www.betway.ug ochimanyi kyasoro fone mipira jino kasonyiga star 210 star M5 star 17 hash ero kyasoro fone mipira ejo fenge mipira tujikuwa nyiga star 210 star M5 star M7 hash ojasoro kwato fone mipira katugende katunonyo solo kwatumanya abange byabadde bitya ku weekend tebo ku tebo
atugenda kwa tebo ku tebo lije ku lije nga byatambudde osobola kwanta ofuna alizati kakati kasokere mu lije gwanga erya Spain byabadde bitanga bagolo lije yabwe Spain twagenza kumaliza ku mpira jazidwa mu Faturiza Valencia yagulone Getafe ne jiwangule mu 0 Mayoka gwagene mu Real Betis Cadiz mu Levante Madrid nya batalekera kwa igia aba Madrid nya Benzema watu yasoko kuteba songa te nacho Benzema nateba golo bili ni Vinicius Junior abatimi amadu yasoko kwanta bagwangula songa te timu ya Osasuna bagwa ni timu Espanyol onakula jo Atletico Madrid bangule timu Celta Vigo Barcelona without Messi nga Messi tali Messi Barcelona kwanta bagwangula nga bakwa timu ya Real Sociedad egolo za denya kubiri eyo wetu bitambula songa te mugiri onojika te batebera kwali ko mzanyi dera de pique Bathos yateba ko golo bili ne Sergio Roberto nabati mdachike sembayo ate mpire kidako jadi Mande uralero Villarreal egenda kutuka ne Granada so bate oche egenda kutuka Bilbao beto jimpire bitambula ejagulawo kakati mulije kwanga Elia Spain obajita Spanish La Liga munange twagenzo okumaliza emipira onaona kakati ejazanyidwa 2-2 mugumu 2-2 nga basajja bakozeko kibasobola muri gitogerako eya La Liga wali mu gwanga gitubanya bulungi nnyo erimanyidwa nga La Liga eno omanyamanya tugenzo ko muri gwanga era Spain 2-2 mugumu 2-2 kakati wano nawo abadde kuliera komba swane ku mipira gino nga bajagenda basokwa gizanyiwa tuchali ndesonga zijja kwazigenda sitya era nga bali bagenzo okubaliza unaona nga gole sebide zuile ko dala tugenda ku omuwendo osolo kwanto manya bwe twagende demo nanga tuliza ku mipira jonna nga timu esoso kwanga eteba gole nyingi nnyo dala ku mpira bwe mpira gwabadde gwakatuwa baso ne Real Sociedad era bagenzo okubaliza ku jimu ku mipira nga bagamba aho tujja kwa tutwala mpola mpola tuchalinda ebitu bijja kwa bitambula bita munange wakati mugende basokwa tutusako emizanyo so ate buli jenda nga bizatambode mulije gwanga era Faransa jokerati Messi onono wakati mutimu yetwanya bulungi nya Parasa jamaa twagenza kwalizo mpira kwa golo 5 Lorie emomo nako 0 songa te lili 0 nisi nya lili aleka yabantu Parasa jamaa nyabiri nga Neymar talimu ne Messi songa tona kulajo Angas bakuide timu Angas yakubiriyo 3-0 mpira kwa Brest gwagenze mu Rennes abakutompira kwa Clermont de Troyes gwagende 2-0 Nantes 2 songa te Metz 0 abakutompira kwa 0-3 songa te Saint-Étienne gwagenze 2-2 Marseille Bodo no bagenze 2-2 kakati mpira jidamudi tugenda ko solo kwanto banya mulije gwanga ya mu Faransa Parasa jamaa ku Friday Messi asubira gubera bajja kutukane Brest Monaco ejja kuchaza timu ya Lens nga te Saint-Étienne etukane liri yajibwe je Petro lidwa tugezeka Bungereza bintu tubabadde byagonyodala Premier League yafuse Premier League monange bujaguddewo abanene abamba kubidwa tugenda kwatu ebyafa isoro kwantomanya abange bitogera ku bino kakati Betway naye bikuwa genda bugenzi ku www.betway.ug ogulewo account Premier League mipira 10 gola 3 munya pira kwa bande mugole nyingi gwempira katuwa timu gitumanya bulungi nnyo abasajja ba timu ya West Ham United nga batuka ne Newcastle mabade mugolo mukaga pira West Ham yagwangule nya 3 nya 2 sole West Ham yali esembo kwangula ku timu ya Newcastle 2-19 bazemba wangula na kulajo soka temaniyo tanemu ne bagamba tutandise we are back Norwich yakobidwa timu ya Chelsea ya Liverpool 3-0 songa temugeremu abasajja batimu ya Chelsea so kwatu bangulo mpira gwabwe tugenda ko so kwatu banya bongereza tebo yagenze etya abange lwachi tebo tujja tulindako pira okumwogo muwebuti tuba tukedde Arsenal tujogera kama Arsenal wagenda perisiro tibakati bulungi oyogera okama bulundo gwasokera na myaka 7 club ya Brentford okwangula kwa Arsenal gwagenda 2-0 tetujja kulwawo nyaawo olesonga yokwerinda Man U tanemu Burnley gwagenda 2 bawangulwa timu ya Brighton Chelsea 3 ngalukako aliera atulwa bwati agulizo gwa Arsenal gwe guddako kakato n'abawulira Everton 3 Leicester City 0 songa te Wolverhampton bage and Watford ba Newcastle bona bawangule mpira gizabwe gisoka Norwich ngojeko Norwich okuba abasigadde bawangule mpira jabwe songa te Leicester City 0 ne Wolverhampton bwete byatambula Leeds eddamu kona kulwa mukanga bajja kwa ntwala kutwale Liverpool jja kutukone Burnley mupira gujja kwa tabo nnyo wakati timu zonga zigenda masoko zimegana Liverpool Burnley tikira kwa changu nnyo abasajja bana babiri ogenda kwaso kwanti bafafagana kakati alinde songa ziranga bizjo kwa tambula ebyafa ebya timu zino byo bingi nnyo ddala Liverpool ngetuka ne Burnley tugenda kuwa ebyafa byabwe gwa munana kitundu era guno jukira mpira kujja kwa kizo mpira 14 Liverpool wangude ko komisonga atibaje kubye mpira 2 bakozeddwa 12 kakati ne mugirimu Aston Villa ejja kutuka ne Newcastle kusawa 11 kuna weekend Saturday pira na munana
eno timu eya Aston Villa jukira ate wanguleka empira 10 Newcastle wanguleka 2-2 bakozeddwa 16 kakati ogwa Saturday songa timu ngene mu Chelsea e Crystal Palace egenda kutuka ne Brentford eno jukira ate ba Newcomer Patrick Vieira bamujizo gwa sosegwa mulundi gwa bugjo kusokwanga bakwatagana akatulinze anaso kwanta wangulo mpira gwa banedda Manchester City akubyoli Spurs nga tebalina Hurricane ne bagamba kabulangana noza tumutunde ekinaje ekijja pira gwa badde mu 0 but byade byango nnyo Leeds olwo kuba timu ya Manchester United bagenda kutukana Everton pira bili bokanga Leeds wangude ko 8 Everton 8 bakoze drop 10 wakati wabwe Manchester City egenda kuza ko timu ya Norwich kunakulo mukanga pira kujja kwa gwanto olakutwale mipira 18 nga timu ya Man City etukana Norwich Man City wangude ko mwenda songa teno Norwich esatu basembo kwangula batimu ya Manchester City bakwa timu ya Norwich 2-2 golo zali 5 kubwerere Norwich esembo kwangula ku timu ya Manchester City 2-19 ompira gwo gwagenda 3-2 bagojukira songa timu ngere Arsenal Chelsea echocho wana musajja wa timu ya Arsenal mama Madi Muziki ne tata Madi yo wamani kakati pira kuno bakazanye pira 5-8 wakati wabwe Haji Senyonga Rashidi amraba ko mugambe Haji twate simujizeko afane nange simujizeko wano musajja wange ositwafike na teto wali ne musajja wange Amara ne musajja wange TJ Supermarket na mere kusana musajja wange wa Chelsea pira 5-8 Arsenal ngetuka ne Chelsea wangule ko 19 songa temugere Arsenal wangule ke mpira 2-2 bakoze dro 17 pira gwasembayo era Arsenal ku mipira gisembayo ebiri ebade solo kwante wangula Chelsea kakati bagaye kinaja kikijja bagalo kwante bakole soboka kyonna Chelsea yasemba kwangula ku timu ya Arsenal 2-2 kuva ko Ropotea ogotulinze ku Sunday sajja kwa 12 kitondo tujja kwongera ku solo kwante banyembera bwetambula enanga biri byajidde amatimu ngene maso kwa genyweza munanga wakati binono jikante byafa bingi byakoledwa ku weekend timu za bogere maso kwa nguli omwakola kyakola nongene maso kwante buli omu alizati ngabe zatambudde mani yujikira anti gwe gwabadde banojikira anti ku mipira ejuguddewo babadde bakola ebisoka kasoka ku timu ya Arsenal ebyafa byabadde bitya ku ngeri bagere maso kwanzanya akati Arsenal ogere maso kwante wangulwa aluwaga ene lwacho kirimeddeko nnyo kale katukite myaka 7 Arsenal kozera bakizeemu nananke kakati abasajja bano ompira oguddako obe myaka bakyatuna nasolo kwanga bera fit obanedda no musanyira kazate bakyatuna nasolo kwanta bera fit obanedda bakyabikuba kwa mbuchika baleta bavuka nasolo kwanta bakomo ku mupira kakati osinza kumutesa gatatu kyatutunulira mbera bajja kwanga etambula bana bawo banedda osinza kumulire agafa obuyo obwo kakati roba kyalinze bulinze mbera bajja kwanga etambula nenga bagaye kati bakubitunulira omuzanyi Pogba monanga yakoza sisinya kibali ono muzanyi wo musamu mupira gumu mupakeza Premier League kakati balize soka bejo kwazijja alagenda katunyo ekirudu tumanye bani aburadde yabange bakoma wodde akati kutimu za mwengo jeko ngametegezeza timu ya Arsenal kazati akyalimu 50-50 aguzanye songa tuno muzanyi PMB ko bebyanga kutegeza aguzanye tende sono wagenda maso kwa wetegereza omuzanyi gwetugera ko Thomas Partey anagobera mo banedda kakati onagame javira sebo munange ndi live e Somalia netubera ko nyoda langa tuuliza munange kyemukola kyamanyi aba Somalia jemogera maso kwa mtendo ko Super FM songa te ne musajja Flambede ona Man United against sebo tubera ko nyoda utogera kakatimu ya Chelsea munanga buli agalio go kwanto muzanyi wa muyandi banga igata ku timu esano kufa kakati ora medical yagera maso kwanga akola ku timu ya AS Roma bibade bichabebito timu ya Madrid evodeyo ku muzanyi Kylian Mbappe okwanta begatako Madrid jukirate swamye Pogba singa sansaini ga contracts season ejja agenda kubwerere kakati Manchester babikuma buchika bine bejidenga era botogera kakati abasajja bagaye singa bafuna Mbappe ne Pogba Madrid ejja kuba ekimaze bine bijide ngane togera kakati Pau Torres yaganye ogenda kwegata ku timu ya Tottenham babade mama agara ku bukado busada 35 Pau Torres mzanyi wa timu ya Villarreal kakati bichali yao timu ya Olympic Lyon enono gotogera ko Ivory Coast Max Brado yani banga gata ku timu ya Burnley esai no kuva kakati wadenga ne timu ya Athabalile bademo etanga Chelsea Manchester City bavude ko mzanyi wa club ya Mainz ono gotogera ko Senegal bamita Papa Matasar kakati bagaye tusinga tufuna Papa Matasar yani banga bako kyatukolera songa te club ya Atletico Madrid ko muzanyi Saul Niguez joka timu ya Liverpool bademo etanga songa test choka ne timu ya Manchester United ibadde swami bine bijine nga Liverpool munanga bazo kweziganya ku myaka 26 gyobukulu Ben Davis yani okwega ta ku timu ya Sheffield United okuloni kavuka kano kato bagaye singa binabigenze bito bayizo kwa bakole soboka kyonna okulanta ovuko no agenda obuyo obo kakati bemuko ebyo munange kwa nyimirwe ndondi Manny Pacquiao kyadachi yagaye banda enkoze ko byekoze bya na fight esembawo eno fight yangeno kutuka no musajja oli bangena kutuka ne Idris Ugas
kakati ono ye agambye nze nsiibula ku myaka 42 abajjukira paki yawo yatukola ekigambo ne tubeera kwambya simpaka budde kejenge yawo myaka jeje mubida akatambala sajja no simu wanvu nnyo kiri awo ali mu 40 nga 5 n'obutuntundu nga 6 ku myaka 42 azanye fights esavu mwemu awangudde nkanga mu 2 so gatemgeremu knockout badde nkanga mwenda asatu mwenda loss badde musanvu royalty draws badde 2 akati agayite bane ewanye waawo ngenda kwasula kwanga nyuka ebikonde so kwanta ate ngenda kubirala ono gwetogera ko member of parliament eri Philippine awereza parliament yakadaga weri pakati no zomupya nagaba bannange byonna mbikoze koti solo kwanga kita Man City every tegeza nto lukadi 15 kasawuberawo fe tujja kwa tukulisoboka kino okuleta Hurricane akati gegambu kwanga muni agakyali awo namawulire manyi nnyo tujja kwa tongero kwanko tugwaletera munango solo kwanto manya embera bejo kwanga etambula omutendesi Pep Guardiola bamuwangu dompira gwo gwasose mu byafaayo ogugulawo naddala nga ina club jaliko bamugambye sebo ate tojja kujoga emunange mugwanga ya Germany wachaliwo okungubagira yaliko na chinku mukubo mupira Gadmola yavode mulamwensi eranga Germany bachangene maso kwamba kungubaga mwanyure mpaka eza Formula 1 jika zigera kwa zidamu ku nkomere ya weekend nenga twabade ne WRC bato onogotogera ko nivo nasoro kwanta jiwangula omulundi gwo gwasose omwaka guno event mwezo togera ko kakajukira Sebastian Ogier onogotogera ko Mfaransa abada chavuga nyanyo dala ne kumulugo tujja kwatwa event jyo kwangedako tugenda kwatwa osoro kwantumanya edawa eragawa ngenda tya kwatongera okutubanga tukuteka nenga weekend yabadenze munyo nivo nasoro kwanga jiwangula event dake ngena kubera mugwange ya Greece basigaza event sinya akulembere Sebastian Ogier jikira Sebastian Ogier semba kuwangula nga bali mugwange ya Kenya na wangula ne rally yali mugwanga erimanyidwanga erya Italy kakatulize biddako byonna basinza ku Super Broadcasting Center byenaga tukutegeeza mukwano gwagere baso kwanga tugoberera tukujukiza juza kameza ne shero chama kusuna shero kuli okompya gamba ata Uncle Shemi senkatuka wala kwanga jolu wali movers ne Uncle Shemi wali ku shero baga road wala kwanga tuza abali ku shero bogolobi shero salama road wala shero wakaliga wala kwati mtende ko shero mengo namwe abali ku shero waleri ebusega chama buchami owa tax ngomunanga owechiduka ngo nywa mafuta ga diesel nywa Shell fuel save diesel mitwale 5 osoro kwanto juza kameza sokwali munyo bijja ko bisigadde waka banaffe nga batugamba nti bade mwe bali tugoberera